Diabanga abalungi mukeereko mujje wano kubukedde olunaku olwokutaano kiwulidde kirabike nga tuba waki sekukulu yammwe essaawa ennungi ezi bbiri amanyi obanga baddiremu temugategedde bw'obanga towulidde linnya lyo kankuddiremuko katono Nakagwe Latifa Nakabugo Daniel Chimera Badru Mukumba Josephine Acheng Erisu Namugolo Merabu Aneti Tusimire Banange mukereko wano olwokutaano essaawa ennungi ezi bbiri mulabike nga mwefunira sekukulu yammwe kubanga ffe bukedde twasalawo okulaba nga buli kimu tukibakola tukibatuusaako tukugabirako tukuddizaako lwaki tetubaddizaako baddi abafa abalungi mukola kyamanyi nnyo okwekumira ku bukedde bannange programu Oluyimba Lwo ogenda kuba ng'osaba kayimba kunaku oyagala ndowooza tugenda kuba nga tugenda kuba leero ku social media tulaba abaana obuyimba bye basabye olunaku lwolwaleero Christmas season yoyo nalulungi yoyo aliko atanke yoyo yeye bannange ne bamuleeta badage mpaka comment section onagame Merry Christmas from Philip Bongole Lutaya kakube DJ onagambe wano by Chosen Becky banange tuli mu kikadde onagambe drop me embaga by Siraje Kanwaj rosurupya onagambe sekukulu eyasooka by Philip Bongole Lutaya. Okay, thanks for the show mukwano, thank you. Okay, onagambe drop me Wendy by Anatalia. Oh, nga lero tuli mu kikadde dia Jennifer by radio. Okay, oyatadde sekukulu yo bayali ya mwaka ki sijjukira bulungi naye before COVID everything has been going well naye kati ekituufu kiri nti omuntu yeyanguza olugoye. Okay, onagambe gorgeous please drop me feeling by the baddest Azawi mkwanako kapya onagambe Bambi Chiswiti more blessings to you. Onagambe sekukulu sekukulu eyasooka mu bulamu bwange era mpereza akayimba akagamba nti sekukulu eyasookera ddala by Philip Bongole Lutaya sibeyo amanya ngenda kubanga ngaddamuuko olunaku lwolwaleero yakasokeziremuko kumanyaganeno omuntu ayinza okubanga yakatuuka ku TV nzikiriza bannange munzikirize banaye temunyiiga kanziremuko kumanyaganeno amanya ntandise ne Nakagwe Latifa Kabugo Daniel Chimera Badru Mukumba Josephine Acheng Erusu Namugolo Merabu Anet Tusimire gego amanya gaba wanguzi olunaku lwolwaleero tugana kubanga tsumula mukatini nnyo ataluvanya tukomewo totovaawo nkwagala nnyo Oluyimba Lwo.